Omusajja agambibwa okusaddaaka mutabani we ow'emyaka ebiri mu Desemba w'omwaka 2011 Masajja Kibira B akwatiddwa poliisi y'e Katwe oluvannyuma lwa nnyina w'omwana okumulaba waali n'atema okuba ebyokwerinda abamuyambyeko okumukwata. Musanze alina omusajja abasajja babiri abalala, nemugamba ssebo gye baleko, n'ayekanga nnyo n'atya nnyo. Nangamba kereyo obeera wa, nimugamba ekyo si kikulu ky'okubuuza basadda ku mwana wange n'obula kati nkubuddeko tugende ku poliisi. Nangamba nze sigenda, tusooke tugende wa taata. Wa taata we bwe twatuuseeyo namugamba ali ekintu wakikola era kyabaawo ensi yonna n'ekiraba. Gati aliko nfufunuba n'omukazi ne bamukwata n'omwana ne bamukwata buli kimu weekiri kati oyogaana otya? Nangamba mugende mutisigane n'omukazi ogere ekyomuwaayo kunze nze sigula bulamu bw'omwana wange sirina kyenjagala. Nyina w'omugenzi Claire Kyalisiima alumiriza bba mugerwa ali okumukuba kalifoomu n'amusibira mu nnyumba ekiro n'agenda n'omwana n'ekyaddirira kwali kusanga bisigalira bya mugenzi nga bisuuliddwa mu nsiko nga kitaawe talabikako. Nikuba nduluba n'ebabona ne bakunganya ne bangamba naye kiki? Mbagamba omusajja yatutta omwana n'abula. Mtu munonya wa wabwebi. Mwanga kuba yasoka nasibira mu nyumba. Kyalisiima kaatiriza nga bwe yabuuza ku mukwano gwa bba kubikwatagana ku famire mwe yali afumbiddwa, wabula n'amutegeeza nga bwe waliwo omu ku basezaala be eyasaddaakako ku mwana edda. Bwe yali abuuza ningendeyo nimwebuuzaako nimugamba alaluwa. Nangamba ebyo waabwe babikola kuba aliwo taata w'omulala edda naye yasaddaaka omwana. Mugerwa mu kwewozaako ategeezezza nti omwana yali akaaba nnyo olw'omusujja ogwali gumuluma bw'atyo n'agezaako okumutwala mu ddwaliro ekiro wabula n'amufaako naye n'asalawo okumusuula ku nsiko. Twali obutakkanyi bwali tebuliiwo nga mugamba omwana ng'akaaba nnyo, omwana mulwadde akaaba nnyo, kwata omwana nga yetakola ki nga yiye basinamifaako kati nze mu kugenda ntwala omwana mu ddwaliro. We nali mutwala nga maze okufa nga nfuddeko ng'ate obudde bwakyosira twali muntu n'omwaalimuku sawa zaalinga 8 gwakireyo 9 omwana tiyali mulwadde. Kyogera amazima gateeka okubanga n'okukola ki ogoogera omwana ye saamusalako kitundu na kimu n'eki n'ekimu. Akulira bambega ku poliisi e Katwe Herbert Wanyoto agambye nti Mugerwa aludde ng'anoonyezebwa poliisi era nga waakugulwako omusango gw'okusaddaako omwana oba okutta omuntu ayambeko ne poliisi okuzuula be yali nabo. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Rabukere TV.